LM10 oba Lionel Andreas Messi Christine Lapulga, little boy from Rosario, Argentina. Ono ngena ko isembe yebbiri yafiirwa kitaawe ennaku z'omwezi nga 7 August omwaka guno gwe nnyini. Ono omusajja yafudde yabadde akolanga agent wa Messi oba LM10 nga bamuyita George Messi. Yafudde ku myaka 68 mu City of Rosario mu ddwaliro. Nenga sinaba ku analysis wa bano basajja ababiri gye bavudde. Hitinga button ya subscription ku YouTube nkubuulira ekidako bana ino CTV. Njagala ba subscribers bitano boka. Tomanyi George Horacio Messi ono nga yazalibwa mu Rosario, Argentina, era nga he previously worked in a local steel manufacturing plant before he became an official agent wa Messi. Era ono nga managinze Messi primarily okuva ku agency ya Messi mu La Masia, namugobako mu Barcelona, namugobako mu Paris Saint-Germain ne mu Inter Miami sawa zino timu gyalimu. Tomanyi ku Grandoli Academy mu City of Rosario, Argentina, Messi yatandika okutraininga ne taata ye ku myaka 4 gyokka gye yali ayina, era nga taata we yali coach we ku myaka 4 gye yatandika okusamba akapiira. Ku Norway's Old Boys eno timu gye yavaako ne yeegatta ku timu ya La Masia. Messi yajoininga eno timu mu 1994. He was playing until he moved to the Barcelona eno nga yali mu La Masia nga tanaba kujoininga timu yennyini enkulu. Tomanyi in the early 2000s oba mwaka gwa 2000 n'egigwamu Messi yagenda mu trials mu La Masia, Spain. Era nga bakochezi ba La Masia by then they were convinced in just few minutes of Messi playing the trials. Kitegeeza akasajja kye kali kakola kali kakimanyi. Messi got the support and he was paid for his hormone deficiency medical treatments okuva mu timu ya Barcelona ne La Masia at large. Era ngono gye yatandikira ozannya akapiira ke mpaka essaawa zino abadde abonya myoyo. Tomanyi ngenda kuwa ku byafaayo bya Messi bye yamenya nga tanaba kuva ku timu ya Barcelona muno mwe yakabira amaziga nga ali mu basiibula. Era by then Messi yagenda ova ku timu ya Barcelona nga buli kimu yakisinga. Tomanyi the magician himself oba LM10 Lionel Andreas Messi Christine Lapulga under Barcelona nga tanaba bavira. Ono yakola appearances 778 mwe yatebera goals 672 era nawangula ebikopo ebiri official byali 34. Tomanyi Lionel Andreas Messi more than any other player ku Barcelona aina balandozi 6 era nga yamenyawo ne record ene yaliwo mu Spain ne mu nsi yonna essaawa zino. Messi aina ebikopo bibino wammanga, aina ebikopo 10 ebya La Liga mu nsi ya Spain under Barcelona, aina ebikopo bya UEFA Champions League 2 aina Copa del Rey 7, aina Super Copa de España 8, aina UEFA Super Cups 3, aina FIFA Club World Cups 3. Ngenda kuteerako World Cup Messi go yawangula mu nsi ye Qatar. Tomanyi bamuyita Lionel Andreas Messi Christine Lapulga mbadde nyina okuwa obwava bwa Messi ne gyalaga. Tomanyi na kumanya. Tomanyi